mulabize entobasi emigga tonna mugitaddemu omutyere kakati enkuba onayumba muteriwo tesobola kutonya ngentobazi that ecosystem that God gave us has been tampered with. Kwa kulima omuchere, ebigere ne bikuvunda, osiba muliwe ne bigere bivunze mu mazzi. Singa olima ebyennyanja, osobola okugagawala, ate n'otumisa omuchere tekufuna. President agenda kujja wano okubasomesa okulima ebyennyanja. Ebyennyanja ye yatugambye mu bodi nnya ezize ze yalima ekawumu, ajamu milioni nkaga mu nnya omwaka. Okay.